Mabega Paswa yemkovu za mazo kuandisa kweta mpaka za Green Independence Rally Championship ezo maka guno eziteke dune chigende docho kujaguza amefuga ga Uganda. Mpaka zinzu ya kuteka mkisa chepe sedi ya Meguru elazi gena kufuga ibo kufanga na kuzo umezi 11 kutuka gena kuzo umezi 13 umezi guno. Ibrahim Mabega Paswa gamba tani kadoku itekire mpaka zino elaba wagizi basubire buwanguzi. Ono kugabi na bada kumukula bagizi ya msuwa ndensimbe suwa mkado butano na chigendo yecho kumuyamba kuhu okwetekere mpaka zino. Sibwe mrundi gwafo kugendo okubera nga gusoka okubera ntituvugira Eguru twavugira yoko mu bitundu bya Omoro atera nokusinzira ku mauli ya genfunye kubayiseko mu makubo nga bwe gafanana emoroka ya fensubira obuyambi bwetufunye ne bwetusubira okufuna mukasera kegenda kubanga eringa sasi. Ononga yaongo mpaka zo mutende uka tuwe lidwa hivyo mwako gweda agame chigende rwache cha kwe diza mpaka zino. Echiwo meleze chizarenke mkukatisa weno tuli ya tujiagara na nukusinga baba tandikanga bajiagara nyo. Tugende Eguru nga tuagara kujisiringa championship. Ate nga tuline subi ntio mwako ugujia tuagara tuchuse tudemu motoka ya manji kukusinga wano. Nchima lale timu oyotumu tuwalanga na fo msomesa wafe. Era ina bingi byatuyambye era guno omuzannyo tuli mu baluganda muzannyo gwa Luganda twagala tulabe nga tumuwagira mu mbeera yonna era olwaleero nzikiriza nti tuline tafali lye twongedde ku bukugu bwe era mmanyi nti agenda kuleeta engule. Abavuzi abalagenda kuleeta mpaka zino kuliko posisoni lwakataka Yasi Mangati Jisho Mwanguzi ni Yasi Nase yakava ebungezo tereza emotoka yeye na babu zabala. Nga tumaliriza emipiira egya Champions League ejiri mu kuzannyibwa essaawa eno.